emabega kawo nga omukulu Bobi Wine bwe yavuddeyo n'alabula bannayuganda okwebereramu oluvannyuma lw'ekiwamba abantu okubanga ate ekyazzeemu ekya drone ez'enjawulo kyaddaaki okujjukira omukyala amanyiddwa nga Tracy eyawambibwa era ne bamuwalabanya mpaka mu kkooti okukakkana amutaddeko emisango era ne bamusindika eruzira kyaddaaki ate olunaku olw'eggulo omu oba victim eyawambiddwa amanyiddwa nga Motive Kasaga ngono munamawulire era nga abadde nnyo ku mikolo ejja NUP egisinga okusinziira ku Lewis Lubongoya omukulu bamuwambye bubi nnyo naye nga ku PROJOURN Media gwe najo sinziira ffe tuba tuyingiddewo nkubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga video gilikinge onyige n'akado subscribinge tusobole okubanga ate tweyongera e comment ojja girekawo mu comment section Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia Bia Bahrain Oman tubagamba mwebale kubanga te kumukutu kwemuli nsonga ziba za maulire erango obutakulwisa omukulu munamawulire amanyiddwa nga Motive Kasaga okusinziira ku report y'omukulu Lewis Lubongoya ngono ye secretary general wa National Unity Platform Chadachi yavuddeyo n'agamba nti omukulu ono munamawulire ono mwatu yawambiddwa olunaku olw'eggulo mu mbeera etiisa olw'ensonga nti abasajja bazze abamaje ne bamuyola bubi nnyo ne bamusuula mu drone okukakanya bamuddusizza essaawa zino buli omu gy'atamanyi wajali okusinziira ku baabaddewo bagambye bamusambyesambye era ne bamuyolayola abamu babadde mu plane oba tebabadde mu ngoye za maje abalabambadde bambadde ebyambalo ebyamaje era ne bamuddusa emisinde bubi nnyo era nga kati teri amanyi wa watuufu gye bamututte era bagezaako okumulocatinga balabe wajali Bobi Wine emabega kawo yabadde yakalabula bannayuganda okwebereramu olw'ensonga nti okuwamba abantu kwazzeemu bajja ne bakusalako bubi nnyo ne bakutwala twaliwo omulenzi w'oku Twitter Anaye gwe bawambye mabega kawo bamukima ku dduuka lye kakana bamusambye bubi nnyo bamukasuse mu drone na kati teri amanyi gyali omukyala Tracy naye bamuwamba bwe batyo oluvannyuma lw'okuba nti yabika jeno eri tumwine so byebyo ebikyagendera ddala maaso naye nga ffe tugamba twewaayo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tugamba nti subscribinga onyige n'akade tusobole okubanga ate tweyongerayo wano ku PROJOURN Media TV era nga ekikulu kyakubeera nga ku mukutu ogwekuumirako tube etsi zonaa.